Yes, Fadi TV uji mwasizi mutia ngeenda kuwa sava. Musa boskwabinga temu nyigene kadibajita Fadi TV uji mbani apodetisi. Ezibazi tambatambule kwetu oleguanga Uganda. Mbaga manti, mulibamba nyinyo kubanga moon followinga. No kubanga mwasa boskwabinga ni mnyigene kade. Pastor Arozi ya sivujinga abana chibamu kula kushosholo media. Mbada nso kubanga batavuka baga na chachi. Eya Canan landi. Canan landi leso vizivu. Information ni tambule stars no. Bagama nti omusimbi basonze mungi. Ate bagamba Pastor Bugingo ajja kudaba biti ebyolubala tine jatukesanga endiga zezikola ki zezeetamiddwa olw'ensonga nti enkuba bwetonya ebisooto bibunawonawona akukananira nti essaawa zino olutaalo kyali ku social media ne bagamba nti n'endiga zijja kumala zezikola ki zesulemu jjulume kubanga wetegeeza Pastor Bugembe yatandika dda okukola ki. Eye, ngate Pastor Bugingo plani ya jifurumia daa. Abasinga bibuza Pastor Bugingo, sente zetu waku wazetu wasonda wazizimba mnyumba. Echachi wagano kujizimba. Abana waga mati Pastor Bugingo, jiroza kujenga ye. Information zambula kusho media, chila ganti Pastor Bugingo jenga ye. Ye fako jenga ye, yekayuka jenga ye. Ero utalo lukozechi. Weruvude munange sigwa okusosenga bamukula ki bamujukiza okusimba chachi nga aba social media bebasinga okubanga boogera kati atutumanyi oba n'endiga nazo nga omwaka oguwedde waliwo eyakola ka video abamu ku abo abasabirayo ku chachi ya Pastor Aloysius Bugingo naye nga yemulugunya olw'ebisooto ekizibu ekiriwo enkuba wetonya ku chachi ya Pastor Bugingo ya Canan land ate kitabuka butabusa ensonga nti ebisooto singa abadde ku kaseminti ofunda ko wansi n'ebisooto biba bingi ne baleka byepulogulamu bisooto kugamba singa kyakola ki kisinza okubanga kipaki kibadde okubanga bavaayo okubanga boogera ku nsonga eno Pastor Bugingo plani yagikola dda eya chachi era asuubiza okubanga atandika chachi essaawa ena yali asuubiza kitandika mwaka gwa 2022 n'ebyagaana 2022 ng'atandika yasuubiza okubanga akola ki agitandika 2022 n'agaana nagamba 2023 2022 byagaana kubanga yali asuubiza okola ki okubanga bagitandikako mu 2022 artistiko egwe mangu nga mu 2025 ba 2026 ebirenge koze ki ebirenge ewedde kubanga yagamba nti sente akola ki sente azina era sente weziri ono agamba nti justi akyateekateeka ebintu ebisinga bwagamba Pastor Bugingo bili abili mwe bili yasi wizo kula chukujita andikako ogo mwaka neguita bili abili mwe yasi wizo jita andikako nagogu genze kujenda kugwa ku kwanga tulimu November saa weno bili abili mwe sato genda kubwa kula chii kome krizi wakati hapa singa vivuza Pastor Bugingo miaka jona josu wiza mchango utaniko kusonda sente atinga mwana tu vanduwa mwa sente Pastor Bugingo ila mkwa pastor abantu kubwa sinzo kubanga wawa sente kumute kama obwesigwa kia kambuite obwesigwa okola ki okubanti abasubiza okola ki okubazimbira echachi ya yasinzo kubanga afuna obwesigwa lwensonga nti yateekawo account numbers byona twala tugende ne muchachi nga basonda njukira ngeri abavaayo ebbali ate nga n'essaawa yakati bakyasonda era ne wabira gamenti bannange tudde mu kisonja basobola okola ki okubanga basonda kati ekyebuuzibwa Pastor Bugingo ebya chachi abiriko oba nedda oba nedda kubanga ebisooto munnange byo kukananya kisuka bisookedde ku social media tomanya ne mundiga mwizi okuba mwezi ekyanga tomanya newankubadde bazite ndiga neziba zitegeera muntu wange bali bantu bakubajja se ekigamba kyebakola ki kyebakozesa naye munnange bategeera tomanya Pastor Bugingo yandibadde ateekateeka kubanga emyaka giyiseeko gyazze akola ki gyazze asuubiriza kyovula ku social media ge mawuli agatambatambula akadde kano agalaga nti munnange Pastor Bugingo kyakyekoze ki kyaki emulemire yasuubiza 2022 byagaana naggwako 2023 newuuna aweddeko ate nga yasuubiza nti ajja kubanga agikwatako mangu kuva mwaka gwa 2018 nagamba jajimala 2025 mwera.